Chameleone yakoze show nesho ya Chameleone wagira byotya nze kyasinze okunzijako empale gye yayambadde yabadde ng'erimu olusikaati kati ate waliwo abakigasse ne bajjukira eri Chris gye yakuba muganda we ne bagamba oba kati Chameleone mukambo zate Chameleone yansanyusizza oyo Chameleone superstar kubanga ayina ebintu byalabye kati ezempale zeziriko twaba Diamond twaba bali America kati zempale eziriko ennene Chameleone yazamba bali Chameleone yakubye omuziki nze Chameleone yafunye empale ya Lakizali ne mufukira akabasa walabese we ba designing de ziwena akateteyi ono design ono omutunzi gwe bajjako enviri yabadde birthday nage sabitegedene kechi ne bagireta ne bagisala design gundi yeke yakola kechi ze alwa ziwena aina kechi kati yajekoledde ono designer gwe batwala olwa Bobby Wine okutunga ebyambalo babutamando weye kasangati okimanyi bamulese ku stage olugoye ne balusalirawo nze bujo sikimanyi oliga ya designinga bamukubidde ka dress baneziwe nebo kimanyi bebe kulu bulijjo bagamba nti bebe kulu ya singa ba Chameleone obukulu balimba bane bebe kulu abikaine emyaka 26 motoye bane gaya nze samulabye ne banange nakakasiza kituufu bebe kulu ali ya sente za SSHOW'S amatama go kagabuluku banongo gayanyirira olabira ddala gali kusereza wa musolo azirika azirya takoga ato muli wasinde wo musolo tabula ate Chameleone alagira ddala ndi SSHOW'S center asaba nsabe ne olumba manyozi mumma yabataakoze aliye bamwabuyi bebe kulu ya mu aleka bebe kulu ya wako Chameleone bambe tola banga amuwembe jjanja yakoze ya mutwala ne banango laba Chameleone baneka awembe jomu oyo dokita ne baba dokitali ekyobo ky'omuziki dokita omusiru akuba omuziki oyo bale gwe kwanza tuwagira byotya yabadde yakabinyo kati obedda tuvuga abantu nze nali mu basuka obedda tuvuga abantu nenga buli muntu ayogera Chameleone muntu agaba nango omusajja osenga teyali mulalu nembabuuza senga abadde mulalu teyandi bakubye mayinja lwaki abayimbidde bulungi nga buli omusajja osenga teyali mulalu bannange omusajja ayimba ne bannange obusungu bwenkyamuliko yatukuba aba Boda naye yamala n'atwetondera yatwetondera emboko ziba zivuddewo naye bambi abaana abatebe yagala era munne wizo yazze n'ayimba kati awo Palaso omanyi Palaso muyisajja wange oyo Palaso mwagala nnyo mwagala nnyo era mu baana abo mutima yanja family nze njagala Palaso kayimba kike yakuyimbirayo kojjuke bega tulie baby bega tulie oyo alina nyingi kati nolaba nga tuvudde mu omanyi wabeera kibayita omukisa nga tuzze mu byaddala inze nina bannayuganda ebintu bye mbagamba fomanya aba Boda tukola research tutambula mu bantu bangi bukyanga Uganda nebaawo omukazi gwe bayita Shiba Kalungi tukyamugala banja lwakuba tumuyina ne walivaawo tulyejjusa ku Shiba ekitenkanika ye muyimbi omukazi bukyanga Uganda ebawasinga yite nyingi mu bantu abamanyi okuyimba mu Uganda muno tuyina King Sir tuyina ni mwana mulenzi Palaso ate Shiba laba yayongezeko hit y'olubuto muyimbi tuyina Daudi Lutalo aba abasajja bamanyi okuyimba ebyaddala tebagamba olinga n'omuntu yafunisiza Shiba olubuto yetaaga kuteeka mu level zange Shiba bamutuse olubuto naye yali yagaana lwani yanga buli we bayiwako n'owooza bannaye abasajja bangambe mbulwagundi mbunyiniro egundi abasajja emekete wama nyiniro buto lwa Shiba yani just bagamba muno bali basula mu nyumba yemu ne Jeff nga amugana ofuluma mbuye gundi kulokuba Jeff ayina ekiwalata mbu nyini lubuto yolyo gundi yolyo wekiwalata mwonge bannange tetugenda suka wano lunaku olwaleero naye nga neyanza nnyo bakyali bange aba Boda abansazeeko nange nze abasazeeko naye nga neyanza obudde bwe mumpadde mwebale natubeerera wate mwebale natusaanyusa bannaye mwe abali eyo abatamanyi baana ba Boda bano mugende babanoonyeeko ku TikTok account yaabwe abaana ba Boda ku YouTube abaana ba Boda ebyakabi babirina ate ne comedy bamuzanyira ddala ate bamutegeera ddala mujasi mubamanyidde erimu mu kibooziboozi era ekya Boda naye neeno mu comedy balalamu nnyo banene tetugenda sukkawo wano nga tukoledde ku saluuni gye bayita
Georgia's Saloon mudeba wa pepete Loni Junior Loni Baba aina akaviiri akamyuka Loni Baba akaleva akaswiri ng'akoze ne Lawrence LK Shoots Media yabadde ku kamera